Mzee Kasule jebaliko. Mili mumitono nga umanye na kwezo nalwala mu. Kukubira ko mfulile ko kasenta kake mwanyi. Na endape ata abana sagala basumbuwa nnyo. Ya kudda mwedda nako. Why, Mutaban? Hands and Madame could put them up. Oh, on Sanze. Truly, cow. On Sanze, yes, sir. The Mukunyamukum Casobo, Mummy. We might get a Mikolojo Kuchar on the Tugila Kamotoka carried him. What you did? Era dem taba. Sweta ndo taba. Sweta ndo. Lunji mtaba. Mujebale. Tugeza ako sebo. Mugeza ako. Mpozi mweno. Diabuwa denga wapi mani na ye. Aru watu kano chile kano utayaga la sumuwa. Yes. Mantu. Ere miaka jejo. Na ye atolo za buli wa mu. Buli wa mwe vitu sibiru unji. Chutegi. Buli wa mwe vitu sibiru unji. Juzi narini nabe njogela nabu ne wangamba. Atena uibe wabwe chili bubi. Oka kasa. Eyo malaba. Bangabe. Bela ngetu sukiri. Bwe tunaye. Na yon kubi uruchara. Wanku mideke gulo nengamba. Mutabani. Nengamba kankulinde. Yes. Nsanyu sokula ba. Ya. Nange nsanyu sokusa. Ningo nisewe kamba. Densu yon ya kujane muna o. Mutulabeko. Sichitegede. Jari. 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 Murunji. Murunji. Elwa kwange ensonga nze ebadde ndeeta ebadde ya mangu nga bwe tunetegeke nnyo ate naye mulete nga kijjazibwa za muko mulongo soko ndeko katino yangwa ka kuletere ku lwendo lwa amazzi oyiweyo nante mayi mama oyo yatambuli ha muko mwe uyo aye ntuse se ha yadise yadise mwe bulungi Mulongo, Mujiki, Majira, Kwanduranga Kato. Ah, yali muto wat. Actually, I want ye. I'm as a six. Awalu ekindeese ate nga bw'omanyi ntera nnyo okwagala ebintu bino mbiyise mu bwangu neme kuzibwa za mbeera era buyisa mu bwangu kuba nangu nsanze nnako wendaga taba nsoko ngoye kulendo lwa amazzi neyanza neyanza ndoza nja kunywa nga ndoza ne nkuyitiramu kakati mpulira tata omanyi embeera ennaku zino si nnungi Buli wamu ngera bwe tubadde twogera. Simanyi obubono kitwala oba n'ab'omunju muno bwe banakirowooza. Tofaayo oli mwana wa wakakati gwaliwo ekikutiisa okuŋŋamba. Ate ekyo kye kinziriramu ddala amaanyi. Kubanga natuuse n'eŋŋamba oba sigenda. N'omutima ne guŋŋamba wali waka. Wali wazaalibwa oli mwana waawo. Jukira. Oli mutabani mumaka. Senga wa Nalubega omwali mugenda nzijukira point emu. Omwajja okwanjula yampagamba. Buli ekibasobyeko. Yes, yes. Mukomewe ebyabazadde. Kituufu. Kituufu. Era ekyo kye kimpa obuvumu. Bwe mba mpulira nga nnemererwa. Obutali musango. Kakati taata, embeera nga bw'ogimanyi nti mbi. Mbadde nsaba. Ku bintu luli lwe najja lwe nali nkimye muwala wo. Yes. Nina ebintu bye naleeta. Ndozero bijukira byali bingi naleta ebintu nga biwerera ddala buli omu yasima we wawo nali nsuubizza okwongera yokko naye tebinaterera bulungi ebintu bikyagaanye tulwane eno neri naye si byangu so
mbadde nino okusaba. Wewawo sinze nze kana ye nenaru. Kyusabira wamu. Ku lw'obulungi bwaffe maka gaffe. Ate ng'embeera mbi ennaku zino kituufu. Okkirize taata. Ebintu bye naleeta obimpole. Bwe naaba neekuŋŋaanyiza kuŋŋaanyiza mbizeewo. Mutabani? Simanyi oba otegedde. Kye sitategedde. Oba nzaakifunyeemu obubi oba gwe. Ddamu onnyinnyonnyola ensonga eyo tulabe. Bagamba. Soko demu katini yao. Tata, ebintu bye naleeta. Mbijukira. Mukwanjula. Mukwanjulwa wano. Mbadde nsaba obimpole. Nga byonna bwe nabireeta. Mbwe, olw'embeera, ate sandi kikoze kino kubanga nze mbadde nina okuleeta ebirala. Sandi kikoze naye olw'embeera. Embeera. Si nnungi ggwanga lyonna. Kati ndowoozezza ne nga budde wa taata nga bwe mwatugamba nti ffe tusobola okudda embeera bw'ekaluba. Nkomyewo oyambe ffe nze ne muwalawo. Ebintu ebyo obimpole. Ebintu bye mwatuleetera. Byonna. Aha. Mbuzi. Sukaali. Migaati. Ne ssente enkalu ezaali mu bbaasa ze mwatuwa. Gomesi. Buli kimu. Kanzu na buli kimu. Obimpole. Obituwole. Towola nzowola nze ne muwalawo. Bwe naaba nzizizzaawo nga embeera eteredde nja bikomyawo. Okay. Ate nkiwa muri oyinza okulowooza nti omwana ono ngamba bwati talina na wabitwalira ebintu ebyo byennyini. Oyinza okulowooza engeri gye byali ebingi nnyo ate sirina we mbitwalira ne nayise ne we nnyinza obitwalira taata. Era ebintu naleese we nsobola obiteeka. Kino? Ebyo byamanyi nnyo tujja biteeka muno. Wansi eno kirina ne zipu. Tusobola okugaziya ne tuteekako kino kimu. Na kino kijja kugira. Byonna ebyo nsobola okubikozesa ne neetikka ebintu ebyo. Mutabani? Wansi taata. Ng'ekikulese kima bintu bye waleeta tubikuwole. Kumpola buwozi. Kukuwola bintu bye watuleetera. Yes. Ate tala teweraliikirira. Oyinza okulowooza nti oba talina musingo, omuntu ono atalina musingo, mutabani wange ebintu bina anaabireeta atya nga talina kyandekedde. Taata, mbadde nsaba nkuwe muwalawo ng'omusingo. Okukulaga nti ndi mumalirivu ebintu bino ng'enda bizza. Muwalawo bwe naaba ntuusizza ekiseera ekibizza bwe mmala obbikwasa nga nze muwalawo nziramu mutwala. Onsingira Nalubega mukyalawo. Ate siyeka. Siyeka. Kubanga oyinza okulowooza muwalawo kayinza okuba akantuntu akatono ak'okusinga naye. Taata nsobola n'okusingira. Nsobola okusingira. Ono simu. Bwe kirabikanga naye kisukkuluma nawo. Yekola ebintu ebirala bingi nnyo. Omanyi nze enkola ebintu bya internet bya online eyo. Erina ebirala byekola omuli ebya Wi-Fi, MyFi n'ebiralalala bwe bityo byekola. Erina router ne antenna ne remote control ya satellite. Ate si ekyo kyokka kubanga biyinza okulabika ng'ebitono naye waliwo na kano. Taata nako mbadde nsaba nkasinge okuwa obukakafu nti ebintu ŋŋenda bizza. Ate sandi kikoze naye lwa mbeera, embeera gye tuyitamu si nnungi so ako nako kalungi. Ali kati engeri gy'okaddiyeemu kasobola okuyamba kubanga kapima pressure, kapima sukaali,
kasula noku kweke nenye mbira yobude chibaita weather forecast. Nekala bila dalanti obe netonya oba guna ayaka no wangoli mevi ntu awatari kutawaniziwa. Nsababu sabi. Kankati mutabani. Boboli ne mkoko kasula nozi ya mboku mamira. Mutabani. Yonabi yoyoge dembi uli de. Weda bingwa matu. Na yeye. Yes. Sigenda kukaluviriza. Neye anzanyo. Sigenda kola chi. Amin. Kukaluviriza. Amin. Kali. Kati. Ojiro onyo kutuzo otuo. Kanzije. Kanzije. Tada. Nategede. Mze ukastamu watu gamba. Nti either tujange unesengera yachogera ngabwe wanzukiza nti fe wano waka tujanga bwabanga wembere ganye tara neyanze kanzije ngambye chi nti koma wo kankulinde tata kanzije ne mulongo solo mungambira na nyongera yo kutuzi Mutabani. Wanjitati.